watandise okuwandika akatabo siyebera mpitiremu naawe bwe katambula. Upon a time, awo olwatuuka the little oriole named Firebird waliwo akali kayitibwa ka Oriole akayitibwa Firebird lived for the sunshine, kali kaagala nnyo omusana basking that glow for hours. era ng'ebiseera ebisinga kamanyi okwata ekubo ne kagenda weguli ne katemagana. His mama kabuuzanga maama waako to know why God gave the storms power to nga kaagala okumanya lwaki Katonda yawa his. omubuyaga okuba nga gusobola okugyawo omusana. You'll know someday. maama waako n'akagamba Take a walk on the clouds. lunaku lumu ojja sobola otambulyako mu bwengula mu bire. Over again, the rains would come and over. buli kaseera enkuba yajjanga omusana ne guvaawo akanyonyi ne kabuuza nga maama waako ekitutu ekimu. Storm rolled in. kati lunaku lumu wajja omubuyaga gw'amaanyi. She said, maama waako n'akagamba for you. nti omanyi You just have to see it for yourself. kino sigenda kunnyonnyola wabula ngenda kusaba okwate kubo genda okyerabireko. kali tekanaba nakuyiga kubuka bulungi. Yet he went up into the ground. naye ne kakwate kubo ne kalumba omubuyaga ogwali guzze ne kambuka mu bire. All became clear. buli kimu kyona ne kibuka kitangala gye kali. No storm could take the sun. nti teri mu buyaga gusobola kujjawo omusana. It was always shining. omusana gwo buli kaseera gubawo nga gwaka. And that's his mother's love. wegamba kyalinga omukwano gwa maama waako ogwali teguvaawo. Take a walk on the clouds. era bwe katyo kasigala katambula waggulu ku bire. butuufu ne lodi akagero kamukutte bambi kabadde kawoomu.